Look over. Ah, basewo ne banyabo abawuliriza n'abagenyi bange mwe nabaze makaga ngega nonsanyisa okubalaba naddala abaana ba social media basilevu banange sanyisa okubalaba mwe bali kujja nango kunfuula kiki kyenteeka okubeera kyesuubira nti n'abeera naye kansabe Katonda mukama bw'anaabanga atukwatiddeko ekyo kiyinza okubeera nango okubeera selebu mu myaka gyange gyennimu ya selebu era abeera bw'atyo nga selebu abeera kyakyayika kyakyayika tabeerawo nga yefotya fotya mwebali nnyo mwebalire ddala nze Godfrey Jemba mate ya okuluje awangalira wa awangalira ku kyalumbula kati wano wetuli wennyini kyalumbula kati egombolola kitimbwa omuluka kyerima wano okuluje Jemba ajatia okubeera ng'ensi yona yona emmanyi okay okujja kwange okulaba nti ensi emmanyi kubeera okusomera abantu amawulire ag'okufa oluvannyuma nga tuziika ebintu ebisomedde ebbanga ki ebintu bino nakamala emyaka ebiri nga mbisoma natandika 2022 ne 2021 Nti bino nga sinaba kuyingira nali neekolera gyange ng'omulimi n'okugendako mu butale ng'omukunganya wa ssente z'obutale mu buulo kugamba mu ngeri ndala oba ayitibwa muwooza ya sentala mu ngeri eyo akalango akirango kyenna soma ikirango kyenna soma okay omukuru waliwo omukuru eyali enanjwenge kutyalo nga afudde mwami oyo omukuru oyo yali ayitibwa Katereka nafa ne mukiseera ekyo twaliyo n'omukuru Kyagulanyi Ssentamu yaliyo ng'omuziisi ng'azze okuziikirako mutabani w'omugenzi oyo nolwekyo bwe nsoma ebirango bino natutumukanya abantu ne baba nga bankubaakuba nnyo ebifaananyi kyesaamanya nange kyava ku ki awo nno wentandikidde okubeera omututumufu n'okutuusa leero kwe ndowooza kubanga emabega yonna ebbanga lyensomye emyaka egyo ebiri sifunangako kino naye kifunye oluvannyuma lw'omufu oyo okuba nti azzaate omukulu oyo naye yaliko yaleeta abantu bangi omukulu Kyagulanyi yaleeta abantu bangi ng'azze okuziikirako okuziika omugenzi oli eyafa awo nange wentandikidde okutufumuka era nagenda okulaba ku mufaddako gwe twagenda okuziika ng'abaana bandaga kugundi nga bandaga engeri gye nalimu gye nasoma naye ndowooza nti binaakomawo naye ngenza okulaba nga bigenda byeyongera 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 simanyi kiva mu ekyo okuntukako okay ngenda ne nziika kati omuntu bw'andaba olw'okuba mmanyi nti nina obumanyirivu mu kintu ekyo naneesiga nampa ebiwandiiko bino mbimutegekere afterwards nga abali okuli ow'emyoyo kuwedde basobola bampita ne mbategeeza bino nga abakulu bali abafiiriddwa be babimpadde so sibyewabwebyo be babimpa nti twagala okwebaliza abantu twagala okutuusako amawulire gano waliwo abaleese ebintu byabaagala okubeebaza gaye nga message of condolences kusaasira n'okwebaza kuno okwawamu nti twebaza abantu okujja okutulabako wano oba okutukuumakuuma ebyo ne babimpa ne mbitegeka bwe ntyo ne nsoma oluvannyuma ne tyoka tugenda ku bali gundi ekiti ne tuziika okay. Kati omulabi era ekyo kirungi nnyo mulyose olyose n'okijjayo omulabi bw'andaba wonna nga ŋŋenze yakimanyi nti guno mulimu so nga si mulimu wabula nange ndi muziisi era n'amagubo ge bayita amabugo ngatoola nengawo omufiirwa oyo kati olw'okuba nti mmanyi lina obumanyirivu baneesiga ne bampa ebintu bino mbibasomere era bwe mmaliriza taŋŋamba nti dda wali nkusasule wabula akugamba
muzeyi webale nnyo yegeno mye kumazi sika kasanti bwebampa kunywa amazi baba bampa de musala ze baba bampa de kunywa amazi atera bato gampa de simusango tinakubanja nti lwakite wampa de nze ngena maso nakusomira ndi omuya omuso kwegamba ali ninganga omu ayitibwa omuwereza awereza kuwereza abantu kubana ngi ndi kuchalo ndi muzisi ya so simu mulimu tinagusomerera nagenda nensoma tibonadanga kuchalo nasomeranga abafweba abafude nedda Inspired, okusinza ku kitange. Kubanga kitange yasomanga ku ebintu bino ku bafu. Nga mulaba nze nga nkyali muto. Kale awo nange nenfuna. Nengamba singa nange kankoleko kale nga taata bwe yakola ku mufu omu nengena nenkikolako. Nenda ate bali be nasomera ne balaba nga nkikoze bulungi. Nengendako n'awalala n'awalala nenfuuka omumanyirivu. Kati nembanga buli wamu ndi mumanyirivu ate nange mu mutwe nebigendanga kwegamba ne wemba si buwandiise singa mmanyi nti tuziika wano nsobola okubipanga ne nkuteekerawo nekyo tompadde naye nga nze mmanyi nti kijyawo kuleka buno bwe bateekateekamu buno ate bano abalala nti ate yafudde kino obusi bwange naye nze nteekamu obusoko ebikwatagana n'okufa okwo naye ng'olowooza abafiirwa banyinza okuwa ebintu ebyo ekyo kibeera mu ddaame nga yakikoze era ate eddaame eryo si nze ndisoma bali ab'ekika bwe baba batudde bwe bavaamu abasoma naye gw'oyinza okugamba nti ebyo ebeera autobiography ng'oga nti kufa ebyafaayo by'omugenzi nti yafudde olumba olumuse oba yazaalibwa mwaka bwe gutya amanya bw'ati n'azaalako n'akola ki olumba olumuse ng'ate gw'oga nti alese bank account ebyo byogera ani abikuwa bali ab'ekika bayinza obikuwa ebyo biba byammwe abasaakaanyasaakaanya okwagala okunyumisa naye nze ati ne babiteeka ku mutwe gwange wano nga nsoma nga sinze ne balowooza nti nze banabisomi era ekyo kineeralikiriza nti obaoliawo kiyinza okuviiramu oba okunoonyerezaako nti ate omusajja ono lwaki ayogera bino so nga nze sinze mba mbyogedde wabula nange bateekako kunyumisa akati tolaba state house eyange oba ya state house yange ye akati tolaba state house nagenda yodi sigenda ngayo nze situkanga mu state house nga ngenze kola yoki ye bannange nze state house njiwuliriza buwuliriza nengisoma mu mpapula omukulu alondenze erokomanda like me nga waliwo n'abasinganze abasajja bateesa nabo eri n'abanene batambula nabo atalondenze kijja kitya abo baba balimbye sola gena mu state house sobola dana katono naye singa bannonda nti kati oli specifically oja gena mu state house nga kivuddemu eno nsobola naye tosobola kunga nti nze nvu eno ye state house omala gagiyingira just bwotyo bwotyo tomala gagiyingira state house si ye nyumba ey'omuzannyo gy'ozannyiramu no omukulu bwampita nga ndabyemu omulamwa nsobola okugenda okusinziira ku myaka gyange ne byambuuza ne byenjogera bwabiwolaba nga birimu omulamwa ŋŋenda naye si kuva eno neneetwala bwetwaze kisoboka okutya kuno okugamba nti ebigambo bino bye bawandiika kuno oluusi bayinza okuwandiika nga bikontaana ne gavumenti ng'ate bagamba nti oba kale okugeza kati ng'omwami oyo ekyagulanye eyajja eno yali agenesiti kwega yali avuganya ate nga gavumenti eriko ye yekyali mu buyinza kati singa bateekako obugambo obuvumaganya nyinza okulondondebwa nti andowooza omusajja ono bwabeera ku bafu asoma ebya gavumenti amawulire agatali matuufu ne bakulondoolalondoola paka ne bakugira naye nga si nze mba mbyogedde saawa eyo mba sirina ayinza na kumpolereza nti tiyabyogera nekiyamaani abataliiwo saawa eyo kumpolereza nsigala ndi mu nkomi kubanga n'aba abeesige saawa eno bakyaliyo eruzira beesige yabalondoola nedda ssebo awe ntya naye bwe kitabo ekyo sirina buzibu ku bintu by'okusoma kubanze nseba kusoma ku bafu kokka bano abakola ebyo abaana banteeke ku mutimbagano siganyi naye nga bateekamu obugambo obutasoomooza oba obutakontana na gavumenti wabula nga bugambo obunyumisa ate obutali obunakuwaza abafiirwa kubanga ti omwana eyafiiriddwa kitaawe bw'omugamba nti abadde n'abakazi bangi biki awulira ate ennaku
ngaga msajja choya atukira atukina teke mu bugambo kwenganga bwana ku mukintu ekyo nenga tebukontana nyo nanga asomye atenga tebunyono na nyo nganza abisoma isa okuteka ku mutimbagano kisa kitobulambo kichintu unze okay kichintu siza bwe kitinti ndimo pop ndi popular ekyo kimu ate nfunye okumanyika gambo okumanyika enye eri abantu ne bantu nuliranga nsubira mu mulamwa awo nemba nga nsanyuka sanyukamu oboli awo bitinu agenda mu maaso kiyinza okunyamba n'ekyalo kyaffe ne kisitukazi saaki ekyalo okusituka bwe kivaako omuntu nganze nga waliwo ebintu byemufuna eno ebivu eno nabanga mubyafuna mu budde kusinga tuvane ebintu bingi ebitutuulako wano naye nga teri abo bibategeeza kati gwolooza singa tebankuba bifaananyi nakano koolabye walize n'ebintu bino wano naye omala kulaba nga byeri naye nange bwekyalo bwekibanga kititumuse mu ngeri kirina kale ayinza okuba news reporter nyinza okubeera news reporter naye banga kiba kirungi nnyo eri ekyalo ate nekikubeerera kirungi eri ggwe obutavuga buvuzi naawe n'oba buli nga ebintu ebyo mbireeta nembituusa gye buli ekitegeeza singa radio tv lupapula lubale lugamba nti muzeeyo okusinziira ku kino nakino kale tusaba tukole naawe nsobola okukola yate kiki ekigaana kubanga nkyali muka amaanyi aga nsobola okukola kubanga era nakati essaawa zompadde nti yogera bwebana tudde butuuzi era mba sikooye naatulwawana kati nyimirira muntambuza mudeno sinakoowa ate waliwo enkoowera era nsobola okukola okwera mula kutya nanti kisinziira nga maze okutegeerera ddala nti ŋŋenda nenze nsobola okwera mulanga nyinza okukoma mukwera mulanga nja kukoma ku ekyo nti nange neeramula naye nimala kusinziira nti ddala kyeŋŋendako kyekyo lyoke neeramule kuba sisobola kweramula omuntu agenda okugula empale mu katale amala kumanya nti muno mulimu sente nikesi bana amugamba nti yattaano mweziri waliwo okuga nti zireete nti ate lindako mala okugenda eri olwo aba tagenze kugula so nange okuŋŋamba nti ddala okakasibwa nti ogenda ku kino awo nzija buzi tuteesa ebbeeyi nga ŋŋenda kukolera eyo iso iso ogambye nti olinamu ebikusoomooza bingi kati ofuse celebrity ofuse celebu naye olinamu ebikusoomooza naddala kati ebinsoomooza bwe mba nga nfuuse njere n'ensi etegedde n'abantu bategere nti kati oserebu waffe nteeka okubanga nina amaka agalabikako ekyokubiri nga n'entambula eri ennyangu ate nga nanempuliziganya naawe kennyini nga bw'obeera w'oli eyo wano ngira bugizi nti kino bwekiti bwekiti empuliziganya kyekikulu n'entambula kale okusingira ddala empuliziganya kubanga osooka empuliziganya yo bwemba nayo nemba n'entambula bino byekola mangu enyumba amako galo kuba nyumba yetuuse kundi eserekeddwe eyagala kutungirira butungirizi oba ogibaliridde busente buba butondo nnyo oba ogiteekako n'olekanga n'omukyala mwali mu nyumba nomanya nti nagiyingira naye ng'olina empiriziganya n'entambula nga yeetaze kunyamba otandikira ku ebyo bibiri entambula ne gundi n'empuliziganya nze nali simanyi nti guno nagwo bwembanga gutambudde gufuuka omulimu naye mwe nga bwe mbamanyi nti muli bagezigezi musobola okugufuula omulimu nange ne munkozesa aye nange nembyanga ngukola nga nina n'obumanyirivu bwagwo kuba kati nze nsoma simanyi nti guyinza okufuuka omulimu era nze mbadde simanyi nti nakati muyinza okujja nga munoonya lwaguno ate guno si mulimu naye bwe kiba nga mukifudde nti gunaabeera mulimu ate mwe mumanyi lwaki gubeera omulimu kyangu nnyo gye ndi era nsobola okukikola kirwa kino si kirango naye bigambo mu luganda ono bagamba m trust micro finance ekyokulumba ab'enju y'omwami Godfrey Teke
basini baba sen baba bonna abenji yo mwami Godfrey take bonna so so manti tibiri wanu njija mutwe andi kati mbole umebere wagulu okay abenji yo mwami Godfrey take bonna banyina ne baganda be batusoa okusima nokwebaza abantu mwenna olwa byonna bye mubakoledde na dolo kujyo kubabirirawo mukikanga bakino kye bafunye esawa zabadde nga mukaga omwana ono afudde na somu omwana ono na somu ko gwenkomerero bugenzo kuchanga mfu niyo luulide miranga babe baziza mwenna ne mutindi gengendo okuva okumpi naye walo kujyo kubabirirawo mukikanga bakino bebaziza nnyo abakutte mu nsawo olw'okubezesawo omukolo guno era ne beebaza abasimi b'entaana mu ngeri emu bebaziza n'abafumbi b'emmere era ne baabaza buli omu alina kyakoze ab'entambula abajja omugenzi gye yalwalidde mu ddwaliro okujja okumutuusa wano so nga n'abasawo ababadde bamujjanjaba babeebaziza mu ngeri emu era bagamba nti nabe banabanga bafufu bwe munaabanga mutuuse ku bizibu nabo mubategeezeeko bakole ogwo mu ngeri emu nga nammwe bwe mubabeereddewo obubaka bwa kwebaza abantu nga mmwe nange okumbeererawo okujja okuneesiga nti nsobola okubeera ekyo ne mujja mukyalirako mu maka muno singa abazze okumbuuza ebibuuzo wabula abazze okunkyalirako okutegeera omuntu oyo yaani era afaanana atya era nkubira omulanga abantu abalala abasigaddewo baleme kwetya nabo babeere nga yadde kiki naye bwe babaawo nga waliwo kye bakutaddemu genda okikole n'amaanyi n'obuvumu nga tolimu kwetya oba oli awo mukama bw'abanga akukwatiddeko oyinza okufuuka kye bakulowoolezaamu ate nga gwe wadde tokyerowoolezaamu mwebale nnyo egamba nedda sikutya nnyo nti bano mbatidde nti bano mbatidde abajja nti oba oli awo bajja kunkola obulabe wabula kyentya nti mu bigambo byenjogera bye bansangamu ne bambuuza bateekengamu ebigambo ebikwatagana n'ekyo kyembandiko naye nga ate tekisasamaza wali wenakisomedde n'abantu okulabika ngaate basasamala nti oba oliawo ne gavumenti okuneeralikira nti omusajja omukulu omukyalo oyo kiki lwaki apinga gavumenti mu ngeri eyo tubeere nga tuli bumu fenna tunoonya amawulire agatubeezesaawo n'okubeera ku mitimbagano nga tuli abantu ab'omugaso eno yentambula gyentambulirako nga ngenda kubuweereza buno obwokubafu ntambulira ku kagaali kano naye kesi kanoonese mba nfuna obuzibu ate okutambuza ebigere okutuukayo eri gye mbandaga n'olwekyo bwe nfunayo okuntambula nyangu kinkolera eno enyumba yanga nige maka gange erina bwe yalemera nti singa ekwatirwako neggwa nakyo kikola amakulu amatuufu yasigala wano naye ngaobedde nagitandikako nkutamaliriza bumaliriza kutungirira netuuka kuli ngaera bwokiraba kizibu nnyo nti ate ogenda kuva wansi naye yagala kusitula busikuzungi bwetiranga bwogirabye ate eno yo wangu eno bagituusa okujjako saidi eri ne saidi eri anowosiwaatulongosamu nakuteekamu nzigi zino nzigi zino mu madirisa nga nyingi mweno olwedde gyensulamu banjerekera abaana abato nebasulamu nze nenzira mu nyumba yange kakati mpozi n'ekirala empuliziganya amangu ngaoneetaaga oyinza okumpa kumuku empuliziganya osobola okumpa kugundiyo nange nemba nga tuli mba ku mukutu nonkubira nenkutegeeza kiki ekigenda mu maaso mu kitundu kye mpuliziganya nayo ekyantawaanya